And this is Mr. Marlon Asha, alongside Mr. Henry Tigan. Fina Tuli Omo, Rastafari. Katonda yatuwa obutonde na tuwe dembe ebyobugagga bw'ensi byonna na tugonomolako ebibila nyanja byonna na tuwa embeera y'obudde ng'etweyagaza enkuba etonnya omusana negwaka ebika by'emmere Uganda eyina ntoko matoke n'obulo lumonde tubisimba buli gwanga lyeyisa na bwalyo byosanga Buganda si byolabe bucyoli. Kabulio mwagulu misa java.